Bible yetu gamba nti akagombe bekalivuka nga Kristo akomewo okukime kanisa etaliko bala wano lufunyiro bana abantu suuka okufanga bafiira mu ye bebali sooka okumulaba nga tuwali muntu yena yamulabiye then abalibeera abalamu balyoke bagoberere kati obali sanga tukyali balamu obali sanga twagenda kyenkusaba kubanga obulamu bw'obunyweza mu Kristo osobola okubanga kunaku luli ogenda kubanga tosubwa ggulu n'ensi tuli bagenyi sinyimba buyimba nti oba n'ensisi yaffe tuyitamu buyisi byaddala n'ensi tugiyitamu buyisi Richard ayongera tukakasa nti byaddala azeeyeeka fenna fenna tujja kudda yeeka naye tolina bw'oddaka nga tuwatambulira mu ye olwekyo nsaba nga tetunaba kuteeka mu kimuli kyonna tusooke tukwate mu kifuba kyaffe tuddemu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu olunaku lwaleero neyongedde bweyongezi okukakasa nti mu nsi tuli bagenyi era neenenya ebibi byange byonna nzikiriza n'omutima gwange okwebwa obutuukirivu njatula n'akamwa kange ndokose olunaku luli ayi mukama ng'okimye Richard nange ngende naye nsonyiwe ebibi byonna bye nzijjukira bye neerabira n'ebye mbadde nkoze n'ebye mbadde ngenda okukola sikyabikoze nsonyiwa mukama era nkutulako endagaano nange nze kutulako ez'edda ez'edda ez'ebiseera bino nze nzijjukira n'ezeenerabidde ez'omukika ez'ebukojja n'endagaano y'ekibi ekisikire eky'Adamu ne Eva Yesu ekyakuleeta kwe kutuwonya ekibi eky'Adamu ne Eva n'ebibi ebyaffe kukiriza nga Richard Muhumusa bwe yakukiriza era nange bwe ndituuka ku nnaku lwe mbeere nga nyina obukakafu tigendaga manyiyo sangula amannya gange gava ebitabo by'abagenda mu geyeena ogawandiike mu kitabo ky'abagenda mu sangula amannya gange gave mu kufa nga ndi muto kubanga ebiseera tebinnaba onsobozese okukola byonna bye wantondera ngenda okuva mu nsi ng'emirimu gyange ngimaze era nzikiriza leero nti Richard Muhumuza talina kyabadde asigazaayo bye wamutonda okukola abikoze bulungi paka ku ssaawa esembayo wafiiridde mu kifo ky'omuweerezaawo nange mukama nkusaba nga nva mu nsi muno nneme okufa ebitaliiko nsonga nfiire ensonga nga n'ensonga eyo si ndala ya bwakabaka bwa Katonda ndokosayi mukama mu linnya lya Yesu amiina amiina abaana bange basooke bafune bonna maama tasobodde kujja bamulese Jovia eno wala nnyo ate abadde munafu ddala n'olwekyo tugenda kuyimirirawo nze ngenda okusooka ate n'abaana baddeko Richard Muhumuza oli mukwano gwange atazikawo naye ekirungi ngera abo badde onjagala nga gw'osooka mu maaso onsookeyo naye muggulu onkwatira ekifo mwana wange amiina tuuka mirembe kumula mirembe byomu ateekeyo ku baana abaana okusooka taata yeebake mirembe nibeera naye mu Kristo Yesu amiina mwikkirize nveewo n'abaana ate abadde batandire olutalo nga luwedde Nabino tuweko